Alright, kulikayo mu bulango obw'abakama baffe omulungi akyatwekuumiddeko ng'okyatulaba neera otambula naffe kuba bwakeeredde ne kaakati okyali naffe. Weebale kuba munnaye oli boosi waffe ate bw'otatulaba tusobola kweraba, so oli boosi waffe, weebale tulaba ate era weebale twekuumirako. Tukyagenda mu maaso n'olugendo lwa mwana muwala ono aŋambye muwala munankole takirumyemu onka kimwana wo kawashwala mazima wakika waaba masha. Bannange kino sikirabanga nako, so tukyagenda mu maaso. Nkyakubuuzaayo nga ku bya security nga sinaba kuba nabyo njagala bikoonako, naye nga sinabyogerako. Otuuse mu ruumu, musajja gwogenze naye gyomututtemu, abamanyiyo gyoba omututte, akugambye nobwoba ofa sigenda kuteekako wadde. Okola otya? Tomusobola. Mbireka nemugamba manyi tukiteeka. Aa, tayagala kumanya, yazze alina ensonga ze lwaki yazze. Simanyi zomuba yazze. Alina ensonga, yazze ng'ayagala byayagala. Kati bw'omugamba ng'alemeddeko, okola otya? Mugamba nedda, tukiteeka. Aa, bw'agaana, kyengezako okutegeeza azze ng'ayagala bintu. Nga ye ayagala. Nga munange kikyennemye. Embadde manyi nti omusalira muwendo n'omugamba, ah, bwe kiba live nzigenda kumpa 300,000. Sikikola. Tokikola. Oyo wali ogezaako okwekebezako obulamu bwo ku myaka gyo gy'olina, oyimiridde otya? Ndi mulamu. Oli mulamu. Bw'oba okyalina chance eyokubiri, kiki ky'olowooza, future plan ki gy'olina mu birowoozo, kiki ky'olowooleza obulamu bwo? Kyendowooleza obulamu bwange, okulowooza mu bulamu bwange? Eh, olowooleza ki obulamu bwo, sorry, as in future plan, ki ky'olowooza mu biseera by'omu maaso, obulamu bwo obulowooleza ki? Njagala bubeere bulungi nga tebulina bulwadde bwonna, nga tebukoseddwa bwonna. Kiki, plan ki gy'oteekateeka? Ogeteekateeka kusigala mu bwamalaaya oba? Teekateeka buvaamu. Teekateeka buvaamu. Nfune omulimu nkole. Olwo olubuto lwo oba mulimu, oli lubuto? Lubuto lwange. Olinayo ku kaana? Olubuto lwavaamu. Olwo olubuto lwavaamu lwokka, tolinayo mulala? Kati singa okeera ku makya n'ofuna omusajja mutuufu nayagala okuwasa, okyali mwana muto, osobola kutuula waka gweokyawasika, gweokyalinamu akantu akagamba nti olinamu feeling yonna, osobola okubeera tobeera waka w'omusajja? Sure? Ntuula. Ngamba waguba? Sinnaguba nnyo ate kale kisusse. Ntuula ewaka nenfumba. Nokkiriza. Nendabira bulungi ani omusajja. Katonda twadde omwana naye nemuzaala. Kusomoozebwa ki oyinza okugamba nti ku mukono bwe ndiba ntuuse mu ntaana yange siri kyerabira, kwe wali otuuseeko kyoyingira omulimu gw'obwamalaya? Musajja kuntuga. Naye kirabika kaze k'abasajja okutuga abakazi, abeera bakutugira Yansanga ki? kale ndi kutuuka ewaka. Si Nampita nsonda bwenti. Yali nga si ku mulimu. Nankwata bulawula nga baleeta ze nazijja mu mabeere nazitwala. Ebiteeka mu mabeere? Nakola ki? Mutuuseemu, kuba kati kirabika baabayiga nti muteeka mu mabeere. Kati mutuuseemu akakodyo akalala okutereka, mutungisanga empale muziteekeko ensawo. Oba oli mu mpale. Njagala kubuuza ekibuuzo. Ekintu malaaya kyeki? Ali ku kkubo yeetunda ye malaaya, oba n'oyo alina abasajja basukka mu omu abeera malaaya? Naye alina abasajja basukka mu omu abeera malaaya. Nakutusaako nga olina omusajja asukka mu omu, otuli malaaya. Olwokuba nga obalina, nga sigamba nti obajjango sente, naye nga just webaka nabo, buba bwamalaaya? Nze manyi bwamalaaya, mpa sente nkuwe. Nawe buba wa malaaya. Lwakuba nti ekyenjawulo buba mu sector za njawulo, ono ali mu public, ono ali mu bali private. Mu love biki, naye bano baba tebaba mu love, mpeera awo nkuweerewo tambula ogende nakola ebyange. Sabayo chance, kuba nsuubira ku myaka emito gy'olina okyalina chance esobola okugamba nti osobola kuddizibwawo nga bw'ogambye nti tonagubanya. Baako abalabi baffe beeko ky'obasaba. Kyembasaba abawuliriza. Abatulaba, kuba bakulaba, tebakuwuliriza kyokka, bakulaba. Abatulaba. Ku rediyo yaffe eno. Abatulaba ku ABS TV yaffe. Abatulaba ku ABS TV yaffe. Oli ng'alina ky'alinawo oba asobola okunnyamba okunkwata ku mukono. Ate ankwate ku mukono nze wendi. Buulirirako ku baana banno abali mu myaka gyo. Ne mbuulira ku baana banno abali mu myaka gyaffe n'abatannatuuka mu myaka gyange. Abasuubira okugenda mu guno omulimu tebakisobola, tebageza genda mu ogwo omulimu. Lwaki? Muli ebirwadde, siriimu, biki ebyo byonna, kandida biki ebyo n'ebinziku ebyo byonna mwebiri. Era oba mulina abakyala bakutte ku mikono, mugume babakwate ku mikono bawe ekyokukola. Singa ofuna omusajja ng'ayagala kuwasa, naye musabe. N'oba naawe omusajja gy'oli oyagala kumpasa, nze wendi. Olina engeri gy'okwogeramu nti nze wendi, olinga agamba mbu oba ki? Kyogere ng'oli serious. Nze kyensinza okulabamu mwana muwala, obutuufu si mbeera yakutuma, okimanyi? Si mbeera. Ogasa ebintu, sorry, ebintu nga bisatu oba bina. Ogasa ekyejo, okitegeera? Waliwo wangambye nze nali saagala kulima. Ogasa ekyejo, ng'ovudde ku kyejo n'ogattamu oba ne n'obutayagala kwekooya, omubiri gwo toyagala gukooya, si bwe kiri? Ogukekereza, okekereza omubiri gwo. So mu bulamu buno bwe tulimu obw'ensi, oba ng'okyali mu myaka ng'egyo gy'olimu, omakinga sure oba okoowa oba oba otya, naye ng'otegekerawo ogenda okubeera. Tekiri kye nakubuuzizza nti future plan yo eri etya, nekikulema okuddamu kubanga tolina bulamu ky'obulowooza. Wali oyagala kuba ki singa wasoma? Nalibadde teacher. Nalibadde teacher, oyagala nnyo okuyigiriza. Okuyigiriza eggwanga, naye ng'ate kati oli kyakulabirako ekitali kirungi, okimanyi ekyo? Katugende mu maaso. Omanyi ennimi mmeka? Olunyankole, Olukiga n'Oluganda. Kati mu mirimu gyammwe oyitawo otya nga ennimi z'omanyi mbali, ate bizinesi omitingamu abantu ab'enjawulo? Kale ndowooza omumanyi manyimu katonotono. Anti puroguramu embeera ekutuma okukola kyotandikoze gye tubeerako saawa zino zenyinyini, luba lwakuna saawa 4 ez'ekiro. Mwana muwala ye ndowooza mumuwulira, ye endowooza ye bwetyo bweri. Nze ngamba sigamba nti ekyamutuukako nti kwaligamba nti embeera yamutuma, nedda. Ayinamu obugayaavu, ayinamu obugayaavu mu mutima, ayinamu obutafaayo. So singa ku myaka gy'aliko asobola okugamba nti awaayo omutima gwe n'akkiriza, asobola okuba nga ava mu kintu kino, kuba agambye nti akyali mulamu, atwala obudde bwe munnange ne yeekebeza. Naye okimanyi nti weetaaga okuva mu eyo embeera gy'olimu? Mbuuza nti lwaki okyali mulamu, ogenda kutya ku makya ofune ekisajja kikusange kikukwate? Kinsiiga obulwadde. Kikusiiga obulwadde. Lwaki towanika n'okivaamu? Ngenda kufuna mulimu male nkiveemu. Singa oli ajja nga tomusobole mu butuufu, nga tomusobolerako ddala, nga naawe omulaba otuuse eri mu kisenge olaba nga tomusobola, okola otya? Nga naye omaze okutuuka mu kisenge, okola otya? Wendaba simusobola, ngamba omanyi sente zo zireke, tubireke. Wemukolera mupangisa ruumu abantu nga bano babataano ba ruumu, obeera yo opangisayo obwomu bwomu? Mpangisa liyo. Mpangisa luumu, oluusi olunaku mpangisiza 10,000 oba 7,000. Ye ng'ogenda twala mubona musajja gwoyagala. Kati kambuze, kitta bantu eyaliwo wagiwulirako abakyala bwe battanga, wali tolinamu kutya kwonna ng'ogamba nti bannange nange bagenda kunzita? Nali sinakutandika ogwo omulimu. Tonabuyingira, naye okimanyi nti kikyaliwo? Sigamba nti kyaggwawo, naye kati abantu abakazi bakyabatta. Kikyaliwo. Kikyaliwo. Kati gwe ndowooza ki gy'olina muli munda? Kyo kinakubuuza nti future plan ki gy'olina, oba mukyo okugamba nti singa nfuna nnyamba. Okimanyi nti Katonda ayamba yeeyambye. Osobola naawe okwefaako ne weeyamba n'osobola okuva mu eyo embeera gy'olimu? Nsobola. Nagivaamu. Naye sente ze nnyinawo ntono, nkyayagala kweyongerako nfune bizinensi. Kaba kafuuse kaze, okimanyi ekyo? Kaze kati. Kuba gufuuse muze, tosobola kungamba nti sente, kuba sente teziwera. Omanyi nti ne abaatandika okukola sente nga ffe tetunabeerawo bakyegomba okweyongera okukola sente. Kituufu, bakyegomba okunoonya sente nabo. Kuba ekisooka tolina mwana muto gwoweerera, si bwe kiri? Onoonya sente za bulamu bwo, lwaki toba mu bwetunda? Nyakuvaamu. Kati ekikulu walemedde okabirira ku mulabi waffe akulaba ku ABS TV, mulaajanire omusabe obuyambi, oba buba bwa mulimu, oba musajja oyagala kufumbirwa, oba ki. Tulaba ABS TV yaffe eno, oli bw'aba alinayo omulimu, bayagala kunnyamba, nze wendi, jangu onnyambe. Oba oli omusajja gyali eyo onyonya mukazi wakuwasa, nange wendi. Singa bukya kumakya n'ofuna chance emiitinga Katonda, oyogereko naye, obeeko by'omugamba, ki kyoyinza okusookera ddala omugamba? Ki kyoyetaaga? Mulimu. Wetaaga mulimu, oyagala kukola. Olina enamba y'essimu? 07. Njogere nnyo bagiwulire wali bagirabe. 07 0 61 71 25 6. 25 6, eyo enamba yayesimu. Tukyagenda maaso ne programu yaffe Embeera Ekutuma Okukola Kyotandikoze. Olinayo akatalekeka? Akatalekeka? Nga ngamba bawala bannange, n'omulimu baguyingiramu, mubi nnyo. Okay, bwetyo eprogramu yaffe Embeera Ekutuma Okukola Kyotandikoze bwetyo bwebadde olunaku olwaleero. Naye ng'ate nkugamba baani abatuteekamu ssente. Tuukirira Seek Investments, asangibwa wali elubaga opposite ne office ya KCCA, asobole okuba ng'akuwa buli motoka y'ekirooto kyo kye weetaaga. Omukubira ku namba y'essimu 07 01 43 50 97, oba bw'oba mukubire, yes, yeyeye. N'omulala tuteekamu ssente Biva Organic, wali ku Jesco, naye mukubireko ku namba y'essimu 0752 60 24 27, 0752 60 24 27. Ate bona ba aba Michael Property Consultants, bano basangibwa Ematunga, batunda ettaka n'okugula ettaka. Balina amataka gali kwalaali, balina ebyapa, balina kwegamba bye batunda byonna biriko. Weetaaga ettaka mu kibuga, weeryetaaga mu kyalo, batuukire. Mukubira ku namba yaabwe y'essimu Airtel eri 0755 755 62 5855, 0755 62 5855 oba 0789 444 826, enamba y'essimu eya director, yes, mwami Mike. Ojja kuba akuwa buli kimu kyeweetaaga. Ate era neera balina ne tents, obutebe, buli kimu ekikwatagana n'emikolo gyonna. Balina ebifo bakwata video coverage, balina buli kimu. Batuukirire basobole okuba nga bafuula omukolo gwo ogw'ekirooto kyo. Sigenda kusukka wano mu puroguramu yaffe Embeera Ekutuma Okukola Kyotandikoze. Yebadde puroguramu yaffe y'olunaku olwaleero. Ono yebadde omugenyi gwe mbadde nkyazizza, ze Princess Agatha, nze mbangi kutuusako. Neera nkujjukiza nti repeat yaffe ebeerawo olwakutaano saawa 4 mpaka saawa 5 ez'okumakya. Sijja kusukka wano, tuddemu olundi. Babayi.